Ampuliriza omulungi. Nkwaniriza mu katabo kaffe Nketa mu bizinga. Olunaku lwe twaziikirako kaffeenya okutaataagana n'okutawaanyizibwa emisota, nkakasiza ddala naawe obijjukira ng'ebyaliwo jjo ly'abalamu. Embeera nga bwe yali era kaweefube yenna gwe twayitamu okusima entaana n'oluvannyuma okubeera nga tussaayo munnaffe buli yavaawo yazinyuukanga ddawuwe. Era bannamwandu ko ne bamulekwa nabo baamanyuuka badda mu gyabwe. Nze awo we nasinziira n'enzira mu magye. Naye era oluvannyuma lw'emyaka ebiri nawandiikibwa ne ntegeezebwa nti olumbeddwo lwali terwabanga. Ampuliriza omulungi. Nkwaniriza mu ssuula yaffe ey'okutaano. Nyeenya nga nzirayo mu magye. Nasitula okuddayo mu magye nga nsogumbya, nsagambya, neesunga okulaba ku banywanyi be nali ndeseeyo era n'okusoola ejjamba mu nsawo eyali eragula. Naye nga tusejjeredde ennaku bbiri zokka natandika okwoyeeka ne mmema okuntema amayembe. Okugenda okutuuka mu nsi z'Abawalabu ng'enjala eri eyo efuuwa malenge, abantu kumpi kwerya nkuta za mimwa. Omusana ogwebirengula guzuukusa kaweekwa eggangu ate n'eggye lyaffe nga kasookedde ligumbulukuka byeya. Neeyanjula eri bakama bange abaabinjokerawo ng'omulimu ogw'okugenda okuketta mu bizinga by'eggengere bwe gwali gunnindiridde. Ebizinga bino byesudde ku byeyugoyugo mayiro ng'ebikumi bibiri ate nga byawukanyizibwa ku byenjolinjo omusomo oguweza mayiro nga kkumi awasinga obufunda. Abagengere n'abanjolinjo bantu balabika bulungi ddala mu nkula era n'obuwango bwabwe bwe bumu, naye so akambugu tebakalima olw'embojjanyi, entoŋŋana n'ensoobagano ez'entakera. Abantu abasinga obungi mu bitundu bino balina obugunjufu bwa kiboggwe newankubadde ng'osangayo abayivu abakenkufu era bakakensa mu matabi ag'enjawulo ag'ebyokuyiga abayigira eddokolo mu bizinga ebirala. Bannatuukirira ab'omu byalo bambala ebikwembe, ebijoowoowo n'ebikumpulira ate bo abakazi ne bambala enkweyo z'emitiibiina gy'enveera z'engoye. Abasajja bambala ekintu ekiringa essaati katuga mu miro waggulu ate wansi ne bambalirayo akatengu kwe babagika ekkuba. Amagulu ne bagasabika mu nkampa ate bye ebigere ne babiteeka mu ngatto eza nkya. Nga neetengeredde mu maaso ga bakama bange nakuba enjakaasi n'ensimba n'ennakakongo nga tuziwalaza era zitukalaŋŋanya mpalapalanya mpampanya era neewolereza neme kutumbikibwako ddimuligaggadde lityo anti nga n'ebyantuukirako eyugoyugo jjo luno nga tugenze okukettayo malenze mbe empulunguse bikya nnyenja n'okunteeyenga ku mwoyo. Naye newankubadde nga nasinziira n'ennuma n'ogw'engulu nga neewolereza, omu ku bakama bange yanneekabalira ddala era n'anfungiza n'anfunga n'ekyonga ng'awagira eby'okunkakaatikako ekiteeso kyabwe. Nalaba ebyabadde eby'okuteesa bituusizza abamu ku kwogera ebikankana n'okubatunuza galuleke kwe kwekuba mu kifuba, ne mmanya nga bwe nguguba ne nziremeramu osanga obwange obwakamu ku gye oba kimbagaya enkwale ezinsottolerako entoomi anti ng'ebyentalo by'ebyentalo byonna byampuna ate nga nali mmaze okulaba ku byatuuka ku bannaffe abeesuulamu jjulume ne beekasala ne beeteekamu amasambere ate ne beebengula ku biragiro. Bwe ntyo olw'obunyigirwa ne mmala gakkiriza n'omwoyo ogukabiriddwa ogwenyonyongoza omunyengovu era ogukenena. Okubangulwa n'okwangulwa kwaffe byatandika n'ebbugumu lya kitalo newankubadde nga nze saasooka kubissaako malaka olw'ettumbiizo eryali linsiisira, naye bwe nasiriikirira nga n'ettwiro lyamuse ne ntegeera nga singa seekamba n'enkuba budinda ebyali bituyigirizibwa nali neegabula nzekka mu maala ga Walumbe
anti nga byo ebyolutalo bwe byevugunjula buli omu yeetakabanako yekka okwetaasa mpaawa kutaatira oba okukusiba ensigo. Natandika okukabasana n'olugundu lw'ebintu ebyatulinnimulirwako okuyiga era n'ebyali byekusise nga byekukumye mu bunyomero bw'ebisiggusi by'omutima ng'ogweyugoyugo ngulabye ku nkoona era ng'okonedde ne bitutunukayo. Ebyokukaabuga, okukwanya n'okutula omusomo nga biwedde, Piyo Kwitwi Omugengere, Kifini Nakakyali, Kijjo Nakasampengere, Moti Mujago, Gogo Byomere era nange twalondebwa ffe tuba twenyigira mu kugenda twandaaze, tusake, tugumegume, tuwame era tukwamuuze buli kawulire ak'omugaso mu Gengere. Tukette era tuvumbula Abajapani we baali batuuse mu kusensera ebizinga ebyo, gamba ng'amagye n'ebyokulwanyisa bye baalinayo, n'emyalo n'ebisaawe by'ennyonyi bye baali bakolayo mu nkukuto. Nga tumaze okugezebwa n'okulegusibwa mpozi olw'okuwubya obuwufu, twasaabazibwa mu lyato omwali mufumbekedde nga likubyeko abajaasi be twateebereza okusinziira mu bwama n'obugambogambo obwayitiranga nga baali bagenda kuzikekkereza ludda eyo mu nsi z'ebuvanjuba. Tuba tuli mu nnyanja y'e Buyindi, omutaka w'Engeye n'anziga n'anjimba n'obuswandi n'endasi era n'anjijuula n'okugalaata n'agalaata. Otulo ne bakanga twalubandasi era kyaziranga kuzibiriza ng'agantuntu agazinzibadde gatandika okwekulumula era nga ndaba ekizikiza ekikutte omuli obumunyeenya kimbuutikira. Ekyo nga kyoguddeko kiseebulukuse ate wajjanga mu bibu eby'olutentezi okumyansamyansa omwali nga muganzikiddwa emiteteme gy'enkoloddoli z'ebintu ebintu ebinyereketa. N'omwakawungeezi ng'olumba emunsibyeko akanyaaga n'akayumba lusiisidde era nga byensiba byanguwa ate bikutuka, naloota nga ndaba obuyenzeyenze bw'emigangatika gy'obuntu bubiri obwekabye era obwandabikira ng'obufu nga bwezingiridde mu mbugo okwali akawenge akakangabadde waggulu w'ekyenyi. Bwawenyagana era nga busembereganye, akamu kansongamu olunwe nga bwe kagamba nti, "Yee, ono, y'ono ddala tumutwale." Kaakalala nti, "Tumuleke, tuli mutwale olulala." Ko akansooka nti, "Nedda, tumutwale atukumire omuliro." Era kansemberera nga kasaayaayisizza ekibugo ne kabuuka kajje kakimbuutikire nga bwe kagamba nti, "Obanga ggwe toyagala nze kamwetwalire nzekka." Nadduka nga bwenkuba enduulu nti, "Nfa, nfa, munyambe nfa." Bo bannange nga bawulidde okubuguutana n'okuwowoggana kwange baagugumuka ne bajja balabe nga bwe gubadde naye bansanga mbunyiga tulo. Obuntu nga bugenze ate neeyongera okuloota nga ndaba awo emitwetwe ekiyenzeyenze ekyanfaananira nga nguli jajja omukazi nga kimwenya. "Kocho, oli mulwadde?" "Konze, ndi." "Kocho, nange munnange nkulaba, ye ng'olabye nabwo?" "Konze, ndabye." "Kocho, naye naawe olimba, so omusajja n'olwala ng'omukazi n'oteeka kabanako kugenda ku lyato waggulu empewo kukufuuwako?" Nasoobye omukono nkikwateko naye kyo ne kinneesamba. Nagezaako okukikunukkiriza naye ne kyeyongerayo. "Mba nkyafaabina bwe nti okukikwatako olinaakolola empawo mu kamutulo." Nga nzuukuse, omu ku bannange yambuuza mu ddoboozi eryaloopa obweraliikirivu bwe nga bwe nnali muli mpulira era obanga yandimpitidde omuganga. Weewaawo nali seewuliramu luyingo, ntonnyolokoka entuuyo, nzongotose n'amatu ga mpuuma naye eryessujja lyali lyamuseeko. Bandeetera amata
emicungwa n'akamere nembi mulungusa oba kangambe kubikambiriza. Bwe ntyo nga mmaze okubiyisa mu ndago n'enjoka zibyaniriza nawulira nga ndi mulungubanguba ne nseba amagulu engogo ngendeko ku lyato waggulu. Si lwa kubanga nakkiriza bye nnali ndoose nedda, naye lwa kubanga obuliri bwali buntamye butotobadde ntuuyo buwunya sujja era bunnyogoga ate n'ekirala nayagala ngolole ku magulu era nkakase ne bannange abaali beeraliikirira nga bwe ssaali bubi nnyo. Nagamba ganga bwe nzungamu n'okutagala ndage waggulu, naye nga nnennyalinnya nasisinkana n'omusawo eyankabukira n'andagira nzireyo obukubirire mu buliri bwange. Mba nkyesisiigiriza n'ankwata ku mukono nzizeeyo, naye nga tukkirira baamudduukirira nga waliwo omulunnyanja omu eyali asaamidde munne eccupa ku mutwe n'egula embula era n'egutyemula. Yanta omukono era nga bagenda ttungattunga ate bukwakku yakyuka n'ankaliriza nga ndagiriza ntuukiriza ekiragiro kye. Olwabulirayo nga nkyuka kwesimbagiriza nga neeyongerayo ku lwange. Bwe natuuka waggulu ne neesigamu oluvugirizo olw'oluuma nga mbunduukiridde ne nseeyeyesa amaaso mu bwengula bw'ennyanja eradde ne mu lubaale olwetadde omwali mutimbaganye munyeenya obwesedde ezimunyeenya ezitemereza n'ezo ez'enkira ezibanduka zimansuka zimasuka zeesulise zimyansamyansa nga zikka ate n'omwezi nga gwememula kasumaali. Ebyennyanja nga nabyo biri ku lwabyo bigomoka bibuuka amacco n'ebirala nga biwenyuka byeringa ng'ebikuba bbaali. Abantu bo nga baalumaggamagga ku lyato era nga buli omu ku bo alabika nga yali yeebisse mu ddubi ly'ebirowoozo bye oba ng'amamiruddwa bye yali alaba ate kabi kasinge nga ne walumbe wano yali atukaalirakaaliramu ng'alondamu ab'okunoga. Amaaso gange gaba gatabaala gafeffetta era gandaaza ennyanja ne gagwa ku kintu ekyali kikukujjadde ng'olugongogongo lw'olwazi mu ggugu ekyatufunuka ate ne kibbira. Ebirowoozo byange byatanula okwebuuza kye nnali ndabye, lwali lwazi lukwata nnandi ki? Nakanula amaaso ntusanga ate nzirayo ne nkiraba ne nkyekkaanya naye nga buteerere. Naye mba ndi kumpi okukiggyako omwoyo n'okukkiriza nti osanga amaaso ge gaali gampubanyizza era nga n'obuleere butandise okutojjera mu lubaale ate ne mba ng'akiraba. Nabuuza omujaasi yali anninaanye oba nga naye yali akirabye, bw'atyo ng'akkiriza nategeera nga kye twali tuwugisizzaako amaaso oba tekyali kabugulule w'eryannyanja lyali liteekwa kuba lyato lya mulabe lubbira nga lye lituwoona n'okutuliima lirinda kakisabukisa litugoye era litutte buswa. Nasaba muliraanwa wange agende aloope bye twali tulabye eri abakulu b'eryato naye ye yakomba kwerima nti ogwo tegwali mulimo gwe. Ye obanga twali tulabye lwazi oba gwa nnyanja. Mba nkyamutayirira era nga mpadde awaddako ng'agoye ekikunga kwe kulengera omulunnyanja ne mmuwenya n'ajja mbi mukwange. Teyanninda na kubimalayo nga yamamuusa edda alaga gye nalowooza okuba omukulu w'eryato. Mu kaseera kano ogule gwabuutikira omwezi era nga guguma amulukukako guti n'engombeera bulanga akatayirizi bwe kabindabinda enyanyagira nalaba lubbira ng'ekukujjedde ku mazzi mu mbiriizi zaffe. Yatusindikira ekintu ekyanfaananira nga kabundi w'ekyennyanja ekyeruukirivu ekyali kijja yiriyiri awataali kuwunja. Naye asama mbaaluuke naye eddoboozi ne likoma era ne lineevungira mu mumiro ne litafuluma nga ndyegoga. Mpuliriza omulungi, nzikiriza tujja kufundikirira wano olwaleero olw'akadde akatafuuse munywanyi waffe. Nzikiriza tujja kutandikira omuluuyi omundi twongere okumanya biki ebyaddirira. Olwo nno nzizeeyo, tuli mu ssematalo wakubiri. Akume atakumira mpeera.